Hello. Andabe sawe eno. Nsanyuse nnyo okuba nti nno ontunuulidde. Nzize nkuleetere ebyamakulu, ebyamagero. Ku show yange eyitibwa An Evening With Mariam. Ngenda kuba mpayaamu, nga nnyumyamu n'abantu ab'enjawulo. Omuli abaami, omuli abakyala. Nga twogera ku nsonga ezikwata ku bantu baffe, naddala abazadde. Nze omutima ogwange muzadde, ndi muzadde. Kale mba njagala nnyo okunyumyamu n'abazadde. Tulabe bwe tuteekateeka emiti emito oba eggwanga lyaffe ery'enkya. Show eyitibwa An Evening With Mariam ng'eri wano eno ku Ndagire Mariam Media. Ojja kuba onyiga ka subscribe button yako osubscribinge. Ate tokomaawo osharinge. Tokoma kusharinga kwokka wabula n'okukomentinga. Kikulu nnyo bw'osaawo comment nga tumanya. Muntu kigoyagala tukyaze, muntu kigoyagala tubuuze kibuuzo ki, ng'ate tutambuza show yaffe, nga tuzimba eggwanga ery'enkya eddungi. Beerako ku An Evening With Mariam.